tuli mu mwezi gwa kuna mwaka 2024 runaku lwa kusatu nkwaniriza ku BBS Terefaina yafe yo bakabaka bwa Buganda program zuka nensonga nze Morris Muchibi omugave anjagala utelevu nsoke nkutwale ku nsonga nga bwezabadde onaku olwegulo embera mu kibuga Kampala yasibye ku bunkenke olwembera yokwekalakasa kwa basubuzi nga baina ensonga eziwerako kubasinzidde okukola entekateka yokwekalakasa era nga basimbye nakakongo bagamba tebagenda kukyusaamu mu ntekateka ywadde wabaddewo entekateka yokusinkana minister Matia Kasaija okuno kusa ane ab'ekitongole kya URA naye abasubuzi bakyagamba nti embeera bwe yabadde era bwe kyali bo baagala ensonga zaabwe zibeere nga ziwulirwa ku ssaawa eno omusasi waffe owakatagala ku nsonga za business Titus Gemba gyali mu kibuga wakati twagala sokka tubuulire ku mbeera nga bwe yabadde olunaku olweggulo bye yasobodde okuwulirako oboolyawo n'abakulu bye bagamba be bajeeyo ate era tubuulire n'embeera nga bw'eri ku ssaawa eno Titus Gemba oli ku Terefaina yaffe butereevu tulinze otuwe ensonga nga bw'etambula mu kibuga kwebi ebyabaddewo ate n'ebisuubirwa okubaayo olunaku olwaleero. Webale nnyo Morris Muchibi. Embeera olunaku olweggulo yabadde ya kimpowooza ennyo ddala era ng'abasuubuzi bwe bali balangirira nti ennaku z'omwezi 16 omwezi guno gwennyini ogwokuna bali bakugalawo bizimbe byabwe oba maduuka gaabwe era bwe kyabadde olunaku olweggulo ebizimbe byonna byasibye biggale nga tewaliwo nnyo bizinensi yonna yabadde etambula. Wewaawo wadde ng'abantu babadde bakedde okuyingira ekibuga nga balowooza nti osanga banaapondooka abakulu bano ate ekibuga ne bagulawo amaduuka gaabwe naye embeera bweto bwe yabadde yabadde ya kimpowooza eddala okuviira ddala ku makya okutuuka ebwawungeeredde obutafaanako nga bwe guzze kuba ebiseera emabegako awo abasuubuzi bano bazzenga bagezaako okutiza okulangirira akeediimo wabula bwe baggalangawo emisana saa zaagenda ng'owera musanvu ng'ate amaduuka batandise okugaggula wabula olunaku olwe jo si bwe kyabadde kale no n'olunaku olwaleero BBS Terefaina we tukeeredde okugezaako okwongera okulondoola embeera nga bw'eri naye era kitubuuseeko nti abasuubuzi bano era bakyagenda mu maaso n'akeddimo kaabwe kizibu nnyo okusanga ekizimbe ekiriko edduuka eriggule wano wendi ndi ku mini price era nga bw'omugabo omanyi mini price bw'abeera singa amaduuka gano gabadde maggule ne wano wennyini wennyimiridde oboolyawo nalibadde sobola kuyimirirawo olwa nnamungi w'omuntu eyalibadde aliwo okutambuza ebyamaguzi naye mukadde kano embeera ekyali era ya kimpowooza eddala ate eyongeredde eddala okuba ey'ekimpowooze nti n'abo abazze olunaku olw'ejjo nga babuusabuusa akeddimo k'abasuubuzi kati olunaku olwaleero ate tebajjidde ddala mu kibuga y'ensonga lwaki nti ete leero abantu bongedde okukenderera ddala bayingidde ekibuga nga ne bano abatambuza abantu abasaabaze egamba nga takisi ne bodaboda nazo olunaku olwaleero zongedde eddala okukendeera nga basinziira ku lunaku olw'ejjo engeri gye baba batambuliddemu nti abasaabaze babadde batini ddala kyokka ku ludda lw'ebyokwerinda Morris Muchibi ababyokwerinda bo bakyali bangi ddala mu kibuga Kampala batevunya butevunya ng'era bw'oyinza okulaba wane mabega wange nti ababyokwerinda bangi nnyo bangi ddala okusinziira ku mawulire agamu ge tuwuliddeko okava mu basuubuzi nga bw'otegezezza abalabi baffe nti olunaku olw'ejjo bano basisinkanye minisita Kasaija akulira ebyensimbi ne minisita ebyobusuubuzi wamu ne okamishona general John Musinguzo wa URA ng'era bano babadde bagezaako okupeperereza abasuubuzi bano basazeemu akeddimo kabo olunaku olwaleero bakole wabula okusinza ku basuubuzi be twagaddeko nabo omuli n'omugezi wa Kasiita Isa Sekitto baatutegeezezza nti tewaliwo kyamaanyi kye batuuseeko oluvannyuma lw'okutegera okubategeeza nti ate bo bino abasuubuzi bye bagambako babadde tebabiwulirangako leero abadde omulundi gwabwe ogusoose okubiwulirako era wano omwogezi wa Kasiita Isa Sekitto yategeezezza nti ye teyalinze na lukiiko luno okuggwako we yeekandalidde n'afuluma n'agenda Kasiita Matia Kasaija yamutegeezezza nti gwe gusoose obiwulirako nga kino nno kyavudde kuba nti Matia Kasaija minisita y'ebyensimbi yasabye abasuubuzi bano bamuweeyo ssabbiiti bbiri ate nga bagezaako kwefumiitiriza ku bye baalibadde beetaaga n'oluvannyuma alyoka kutandika okukola ku nsonga zaabwe abasuubuzi kyebagamba nti nedda mukutaitas omuntu yandagadde okumanya nti mu bitundu ebitali by'e Kampala wabaddewowo ebigambibwa nti abantu abaala batandise nabo okukola enteekateeka mweyo okwekalakasa olina amawulire gakakasa ekyo mu bitundu eby'enjawulo otali Kampala
Angawo manyi Morisi Mukibi nti ekibuga Kampala oboli awo kyekikola ebyenfuna by'eggwanga lyonna era nga n'abakulembeze b'abasuubuzi okusinga basinzira no mu kibuga Kampala. Ku byentegeddeko okuva mu bakulembeze b'abasuubuzi bano nadde abakulira abakolera mu bizimbe abakulira abasuubuzi mu ggwanga nga Kasiita, obweddimu bw'abasuubuzi nga bwe bwabadde jjo mu bibuga eby'enjawulo gamba nga Hoima, Jinja, Masaka, Mubende ne Mityana. Tutegeddeko nti obweddimu buno obusinga abasuubuzi baayo nabo bakyagenda maaso n'okulaga obutali bumativu bwabwe nga bagoberera bakama baabwe abali mu kibuga Kampala. Era Morisi Mukibi njawo kutegeeza nti ekibuga Kampala ng'ekyo kiri nti abasuubuzi bali abave ab'e Mubende ate we bajja ne basuubula ebintu ne babitwala. Kale njalo kutegeeza nti abasuubuzi b'omu Kampala babagaddewo ebizimbe byabwe, kiba kizibu nnyo ate abasuubuzi b'ebitundu eby'enjawulo gamba nga Masaka, Jinja ate nabo okuba nti ate bo basobola okugenda nga baguddewo. N'olwekyo Morisi Mukibi njagala okukutegeeza nti nga bw'otuletedde abakugu abali awo ate kubye sefayina okwongera okuttaanya ensonga z'ebyobusuubuzi, njagala ate nkuzeeyo nkuddize akamasukira ate ogende mu maaso n'okuttaanya ensonga zino n'abakugu b'otudde nabaawo sebo Morisi Mukibi. Weewa tuyenza nnyo tuyenzege Titus Jemba musasi waffe owa business era ajja kutongera okutuwa ensonga ezo mawulire gaffe gy'otobadde mawulire gaffe gambuuze ate era nagesigika. Mu studios ndi nombaka wa parliament owa Lubaga North honorable Abubakar Kawalya. Ona Abubakar Kawalya nga tanagenda mu parliament yali mukiise mu lukiiko lwa KCCA era lutwala ekibuga Kampala naye ate mu ngeri y'enjawulo yali mukubiriza bwa lukiiko olwo nsonga nyingi ezikwatagana ku basuubuzi ezikwatagana ku bya business ziyatulamu era zigenda mu maaso n'okuba nti agonjola. Tumulina ku studios njaga tutandikire awo ate butere.